Oli ku program Emboozi Teba Nkadde. Katukenkuke ebyedda mu bye muyita ebikadde. Obuwangwa bwange, obuwangwa bwange, nze ndabira amaaso ganyumiza ssebo. Obuwangwa bwange. Omulangira Wampamba yali mutabani wa Ssekabaka Ssewannaku Kiggala Mukaabya ku Ngubu. Yali mulwanyi nnamige era olumu muganda wa kitaawe Omulangira Lutimba bwe yeekumako ogutaaka ng'ayagala okusuuza Kiggala Nnamulondo, yali Wampamba ne baganda be Ggogombe ne Kiyimba abaamweŋŋanga era olutalo ne baluwangula. Ekyewuunyisa, Kiggala bw'azaawa mu 1464, Wampamba teyakkirizibwa kulya ŋŋoma. Eŋŋoma yaweebwa muganda we Kiyimba. Okumanya Wampamba yabonerezebwa ne Kiyimba bwe yakisa omukono, era eŋŋoma yaweebwa mutabani we yennyini gw'azaala Kayima, wadde nga Wampamba yennyini zaali zikyamukubira enduulu ng'atemya bukofu. Munnange, Wampamba eyali omulwanyi nnamige, omukugu mu by'obufuzi, omulangira eyali omuganzi mu baami n'abakopi, yalangibwa mawano. Bwe yali akyali muvubuka mbula kalevu ku kyalo Nsekwa, Wampamba yanoonya omwana n'abula. Mu kusamba ensiko yagenda mu mbuga y'Enkanamu musajja wattu afune oluzaalo. Eyo gye yasanga omuganga eyakamutema nti singa yali tawasizza muto wa nnyina Nakayima teyali wakufuna mwana. Wampamba teyali mubi, naye yakola nga bwe yalagirwa. Yawasa muto wa nnyina okukkakkana ng'amutisse eri amugema. Omuzaana bwe yasumulukuka, munnange yazaala mulenzi era erinnya ne bamuwa lya Kayima. Ng'amaze okukikakasa nti kati yali asobola okuzaala, Wampamba yakawaŋŋamula ate ku luno bwe yawasa nnazaala we Nnaabagereka muto wa nnyina amuzaalira omukyala, era naye yamuzaalira omulangira, kwe kumutuuma Kyabayinze. Abaana bwe baavaamu, Wampamba yabatwala ewa nnyina Nnawampamba bamulabeko. Jjajjaabwe yasunguwala nnyo olw'amawano mutabani we ge yali akoze, kwe kumugamba nti kale oli semmira bikizzi, by'omira tebidda, olaba owasa nnyoko. Nga wayise akaseera, Ssekabaka Kiggala yazaawa, wabula Wampamba bwe yasinya ku by'okubikka akabugo baamujuliza mawano nti Kiggala yazaawa akombye ne kwebaza eriibwa nti si wakusikirwa semmira bikizzi. Eŋŋoma nga bagiwa Kiyimba, Wampamba ng'aviiramu awo lwa mawano. Ddala emboozi teba nkadde. Onyumirwa ebyafaayo ebya wano n'ebyebunaayira ebya Buganda ne bassekabaka abaabula, abakulembeze ba Uganda abaasooka, biki bye baakola, abaffe lwaki baamaamulwako? Kati nno otuuse subscribinga ku YouTube channel yaffe, twejjukanye Emboozi Teba Nkadde.